muganda wa Wanji sebo. nsonyi wa mumanye ekintu bali bali mukutayalisa. Tata. Kale kyembadde ngenze okutunuulira ndawe bwe kitambula. Yanange Yidi. Eh? Yidi yo. Okirabye? Ebera olumu naye nga munnaye lwa mugaso. Ekintu kyonna kiriyo terevu bantu batalayalisa. Munnange. Wanji sheyi. Bulijjo mbadde simanyi oli musiraamu. Wadde tumanyi. Era ne musiraamu awedde emirimu. Ni musiraamu. Ate kati nandikimye ekiwano ku Yidi atali muyisira. We bali kwagala ddiini. Kale munnange. Nze bulijjo nkulaba mu kkubo ng'otambula nga sinza kukirowoozaako. Abantu anti munnaye tetulina kweraga. Bali omuntu ayagala abeere nga waddala wabeera omuyisiraamu buli muntu abeere nga akimanyi naye nze ndi mugoberezi wa Allah. Yesu. Omanyi eddiini eteeka okuba nga ogirina ku mutima imaani. Njirina era niratonze nze ninanga na nnya. Eyo imaani. Weebale kusiiba. Kale munnange. Ekisiibo kyonna okimazeeko bulungi. Nnyo. Olumu mbadde manyina okusula. Tata. Manya gaffe ag'ekisiraamu gwani. Rasidi. Ne Rasidi oyo. Kale, salamu alaikum. Jalal walai. Sheyi, batandise okugabula.